Boyfriend wa Zari Hassan, Shakib Chambi Musobede, biibino tubirese ate omukulu Kizz Daniel yakwatiddwa n'aggalirwa. Ensonga lwaki tuzikuleetedde mukwane wa lydiajazmine maziga merere. Ensonga lwaki tetuzireseeyo n'amawulire amalala mangi nnyo gabeera wanuka ku Clarity Source 256 n'enkwaniriza gwe omulungi atugobeera negamba okola kyamanyi nnyo okubeera nga tse otwesiga tukutuseko amawulire n'enkwebaza n'emirimu gyonna gy'osalawo okutuusa ko engalo. Mukwano ne kugamba this is the source wasobola funa mauli agabera gatambudde mu ggwanga Uganda kuba celebrities bo even around the globe. Mukasera kano njagala okugamba gwe yakasoko laba videos afe. Please subscribe notification bell jiteke ko orebe information obitukwase. Today I want to wish a happy birthday to the first son eyitabera mulalabera someone Kampala. Happy birthday to you no mukulu ono the king himself Mr. Berlin Mr. Germany bana yemenyechi endeke Mukulu ono Steve Black, happy birthday to you mukwano. Enjoy your age with grace. Tukwagaliza birungi byokka. Yes, omukulu Pastor Bugembe, we say happy birthday to you. Yatugambye weza myaka 37. Hey, happy birthday to you. Nga tuchali kubya birthday. Jukila wa mchala Zari Hassan yakaweze myaka 37. Era ku birthday munange omukulu Diamond Blood na Mstata Latifa yabadde wo na ye munaye mungeri eyo twabadde tuliaonga Shakibu amaziga gamuyitambitya ngenakwe kute nga gamba banange nze nga ndabye omukyala Zari tubadde nga ffenna ne kati nabayo byakola oyinza okwebuza kiki kye twogerako munnange omukyala Zari Hassan ng'ejabadde birthday ya mwana ate nga balina okukola co-parenting ekyabaddewo neno omukulu Diamond Platinumz saagala nnyo nkyogere kubanga baakisusizaamu goge mazima mu ngeri ey'okukisusaamu baakoze ka video ke saagala kwogera wabula kankakuwe munnange ebikolwa byabaddemu saagala nnyo mbiyitirize naye nga bw'olaba Zari yabadde waliwe suba weba kola chinze tetuoge abia njwanjwa wa Clarity Source video tujikutusa kena muna iwe vitwe vya vade omukulu Shakib Chamu chino chimuteka wa wabiranga mazima dalate uwe ya gala na omuchala Zari Hassan eyo kanku jengu tole kwa omuchala lydiajazmine ini uwe muna ina kunjerele watuoge la katita ina YouTube account inzo kwa uza chiche tuoge lako bali mkugeza kwa juu recovering na inga American best cryptocurrency company ya genza maso no nga te iwamba obajiite okubera nga babali mu YouTube ekintu kyobera bajiita yagisingizinze they seized her YouTube channel ekintu kyo si kirungi eba YouTubers they know that pain of losing your channel to somebody else abantu banene bajibye bubinga obamanyi nga baba Twitter account ya Eddie Kenzo no mchallenge bamukoze naye bali mugezaako okubera nga bali recovering nga bali mukugezaako management ye naye nga omuntu naye nga embera sinungi yadde omuchalo no abadde azimbya account ye kuba 2017 nga ina ba followers 12.1k followers oba subscribers ku YouTube naye nga katwe togera company emanyikidwa nga micro strategy yagenze maso nokubera ate nga etwala YouTube channel ne with time ochalo no yagenze maso nokutegeza nti aja kubera ate asobola okujiku recovering akato musabire eyo nga kujene nkutwala ko mu bujjingo abera Susan Makula no mukulu Pastor Bujjingo munanga mauli agava side eno omukulu yaya tudelwatu na agama nze gwe mula abannaye nino obuzibu lwaki Makula tonzalira abalongo ne tugamba nti omukulu lwaki takyogeredde eri wa Makula bobo kabokka naye kireese ku mpewo n'agamba nze nandi kyogeredde n'eri joli naye nze tonyumiza mukwano nzalira abalongo kubanga siina yadde n'essanyu ne tugamba obufumbo buno tubalaba kusekana kulabikira koko TV nga bali bonna naye ng'ebintu tebitambula bulungi nange omukulu ono yabadde wali eri ku House of Prayer Ministries wali eri wasumbira ayogeredde ebintu bino ffe tetwogera byanjonjo we talk with Clarity kuyubanga we are the number one trusted source Clarity Source 256 nenga Makula mwena inga we tuwa gambia tuzali da balongo tuwa gala atetu verenga tuwa jukile mikolo jako li watuwa baunsonga yunate egana mchalo na Susan Makula kuberanga te kolachi azala abalongo mga tukaza kwa mkulu Kizz Daniel mauli desima lunji ya de oluva nyumare chivulo chia kula lua yuna kura mkaga wali yali kulu gogo cricket ovo yali wanino mu Uganda na imuna yurazi mwansi air Tanzania muna ya kuati duwa bukwato ela katukulaga katambika no tukubulire ensonga lwaki ate yakoze ki yakwatiddwa omukulu ono yakwatiddwa lwa nsongemu bamusasula sente okubeera nga ina ekivulu ate kyayimbako naye mbu omukulu agamba ye ngoye ezayagala ezabadde teziri ono ensonga eyo nga tasobola agenda ku stage kuyimba nga tazambadde oba oliawo ensonga eno yabadde nafu nnyo okubeera nga te muntu yamuwa sente n'atayimba ekintu kibeera kimalamu nnyo amaanyi jjukira ekintu kino babeera bakitaddemu amaanyi babeera bakitaddemu sente okulanga n'ebirala ate omuyimbi bw'atajja ekibeera kirala yatwaliddwako polisi era yasuzeeyo newankubaddenga
mukwano gwe omanyikidwa nga Harmonize sobodde okubeera nga amujjayo namugaga kablaza ebintu ebyo ebyekkomera biveeko jangu tufayitire wabweru abasajja oba tubaddiza ssente zaabwe tuzibaddize naye ate nga gwe ebintu byokubeera nga olinnya kabanga alinga atalina mmotoka yo wakajja okola ekivulo e Uganda ne tulaba ne kire queen nga akwesibye kate wakusibira eno iya mujjayo mukomera nga tugenzeke wa Sheila Gashumba n'omukulu Rickman Manrika munange nagamba bantu tujja bakubanyo era nga wetwayogera fa ba clarity source wetwogera omukwano guli wakati wabano tusobola nagutebereza mbala biddwa kwa mwanjefe kimunga bakola kahani photoshoot nga bali mukwano gabga baby kwata wano baby kwata wano nga omanyisha ila ebintu ebyo bimunyumira n'omukulu Rickman era wenjogera mukwano badinganye mwabadde muwoza they unfollowed each other mukwano ebyo bya mwamomo bimanyi love is just a thing buli omu China oku experience nga mashila weyagale fete tukui nako obuzibu bwonna that's all that we have for today kwa wazagwe omulungi ate atugoberedde okubajja twatandikidde okutuusa wanne gamba okulaica manyi nnyo nyini ddala please subscribe gatanaba tovaako nga tokikoze notification bell jintereko nakyo kijabeera kya mukulu nnyo video okubeera ng'osobola ogimpeera ka like nako tujabeera to appreciating olowesiga source again okuwa mawulire notification will just pop up ebisigadde obitukwase mubole bulungi bamikwano